Amen, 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 amen. Twebaza nnyo Katonda. Wano oluusi nyimpayirawo wano oluusi nina ku TV nga nyimpayi. Naye tuli ku TV olwedde naye temufaayo mumanyi bulungi ze Pastor Roland. Naye tugende bwe nnaddi omu njagala banfunye entebe nange nveeyoke. Naye twebaza Katonda ate nti Friday tuline professor kitwala nga kya mukisa nnyo era serabira Mukama kigambo kiyatugamba kiyamuwa bwe yalwala mu COVID. Mukama n'amugamba nja kyogera nga Mukama yayogera ti amakayiwa dayobulira enjiri ate enjiri ge maanyi ga Katonda. Enjiri si bigambo, enjiri maanyi galeeta difference. So chovola Katonda nje naawe munemala bali mukimanyi nti Katonda atwadde nnyo omukisa tukyalina professor program eno era mwenna weekis bbiri abadde batatulaba bulungi nga muyomba olwa repeat twakomyewo maanyi ne professor ali wano mulamu nnyo okusinga lwali mulabye. So professor yimnagi amaanyi g'ebyamagero ogedde ekigambo ekyo maanyi gamba kikulu wakimba nsokera ko gamba waliwo difference wakati we ekyamagero n'ekyewuunyo ekyewuunyisa. Gamba Katonda Yesu Kristo bwe yali amamala okwogera ebigambo ebyo n'asitulibwa n'agenda mu ggulu nga balaba. Naye ebigambo ebyo byayogera yabagamba ekintu kinene nnyo, ekintu ekyamusobozesa okuzuukira gaali maanyi. Ekyamusobozesa okuzuukira gaali maanyi, ekyamusobozesa okuzuukiza gaali maanyi, ekyamusobozesa oba obutawangula abantu bajjanga nga baza okumukwata n'abulawo gaali maanyi. My God, absolutely. Okuzaalibwa nga tewali musajja gaali maanyi. Kugamba obulamu bwa Yesu Kristo bwonna bw'obulaba okumultiplying emmere gaali maanyi. Kugamba nti abakkiriza bagenda kubeera bwe batyo ye culture yaabwe sigamba bajja kuweebwa amaanyi. Ekintu ekyo oba singa bakwadde obwami ojja nti abantu abanayingira mu kibiina gundi bajja kuweebwa obwami. Olaba abasajja benda ku TV awo nga baminisita baki nimbalaba nga abamu bamanyi nga mutuufu nze ndaba nga abatalina mu ngeri yaabwe tebalina na siba minisita nsonga baminisita bennyini niyo kubanga baweeddwa amaanyi aga politics okubeera bwe batyo. Kugamba ekintu ky'amaanyi Yesu Kristo Bayibuli yakutugamba nti n'alaba Yesu Kristo, Steve n'alaba Yesu Kristo ng'ayimiridde on the right hand side of power. Ng'ayimiridde on the right hand side of power. Ekyo kinene nnyo kati power on the right hand side of power, entire power that made heaven and earth. Oh my God. Kitegeeza kikyali ategeeza Steve ekintu ekiriko ekyavaamu buli kintu tulinjagala nadunoonya olamu on the right hand side of power ekyabeezaawo buli kintu kyonna. Kugamba ekyo nolabanga Katonda agamba nti ekintu ekyagera kukirekera bantu on the right hand side of power. No one. And I said, behold, I see heaven opened, and the Son of Man standing on the right hand of God power. Power Katonda, power ye Katonda nyini on the right arm of power. Ekyo kikulu bigaba bwolowooza ku maanyi abantu bagenda basoma ekyawandikibwa n'atategeera kyaliko. Pawulo kyebagamba nti nze sajja gye mulina ebigambo by'amagezi amagezi go maanyi n'esi nnyo
oba ne philosophy ebyokusoma abantu byewaaniyamu nnyo nti nze ndi professor ndi doctor ndi kiki ebyo si byamaanyi nnyo byakukonsentratinga ku bitabo noteebaka envye nofuna degree ebyo si byamaanyi nnyo nekyakatonda tosobola kumala gakifuna bwotyo bakuwa kiwe ekiki amaanyi tosobola gasoma n'ogafuna amaanyi ga Katonda nti ofuna degree y'amaanyi tosobola era obisoma n'obimala nga tofunye maanyi nosigaza ekofiira n'amatanvu maanyi bwayagala then ngomaze okufuuka pastor ofuuse mwawule ofuuse cardinal ofuuse whatever you want to be kyowulira nti olumu nagakuwa watakuwa osigala ordinary mu ebyo ebyensi ebyo byoweeramu ne kasuba gafuna oli omusajja yali wane nateete na yafa ennaku ezo naye yanneewuunyisa nnyo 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 yagenda ng'agenda yali mukatoliki nagenda mugundi mu misa yali eyo wala nnyo wa mairo ngeyo ngakangambye nti Kalungu wala nnyo eyo yagenda ku saa 12 kakati n'abeera obudde mu misa kandi okubeera mu misa n'agamba omusajja ntwala togenda nti Kalungu nakutwala nti Kalungu yona yona nti ngenda mu misa n'okuntwala kakati emoka negenda ebuuka yali father father somebody netuuka mu kiseera kyennyini wali Kalungu ti oba yabuuka tamanyi nisanga nga tusse wali nga misa tennakutandika kiki ekyo oyi Katonda mwagala mu Mwoyo Mutukuvu ebyo byalina okubawa nze olumu nali njagala genda Kawanda bali nkyali mwana muto nti mwafunafuna amaanyi ga Katonda bwe gafuna nazaala omwana nga sinafuna amaanyi ga Katonda omwana omuzaala mu mwala ajja nkudala Makerere mu university bina byatubaako nemwegaana n'okumwegaana omwana naye oluvannyuma nga n'okumukkiriza wajja kutwala mu kkooti kakati nemukkiriza ani balo bazimpeezaayo Kawere yampeeza ebbaluwa nti sinyina azaala omwana biki omwabanoninga kakati ngenda kangende ndaba omwana ngaali wali ng'olwomaze okufuna amaanyi ngafunye amaanyi awo nosala ogenda olabe mwana ku ssaawa 12 nga nzijukidde omusajja oli Father Ngobya bamuti Father Ngobya nga mumujjukidde nenzuka n'amaanyi ga Katonda gampadde obuwa ng'olimu oyinza okufuna ekintu notakikozesa kubanga tokimanyi bwe kifa oyinza okufuna ekintu otakikozesa kotetukwate tomanyi how it functions ekino kituyigiriza nyinza okufuna ekintu bwemba simi functioning notakikozesa nekitakola kati mwana nguyu abadde atubulira natalaba ng'ate mazima genyi yalibera asobola okulaba naye nga tomanyi kyakukikosa ate nguli pasita mulamba oli mukwano gwe nasigala nga obulamu bwonna kakati nembagamba abantu mukwano bange awo nali eri gayaza wampewo take nengamba omukwano gwange omu tingenda Kawanda ngenda nakukubaawo ewa mukyala kano ni Luzinda gyengenda ogenda kati okola kikulaba omwana wange bampanikidde ebbaluwa eŋŋamba nti bagenda kuntwala mu kkooti yakangende mulabe baleme kuntwala tuteeseganye tulabe ekyokukola kakati
ng'olumaze okufuna ate amaanyi kati ng'osikyatya nnyo bintu ng'ebyo ndatuuka luguudo nene sina ssente wadde n'akamu wadde neetambula okuva wano okugenda nakulaba nga sigiyina wadde ya bodaboda tezaali obuseera ekyo ninga mukama nangamba genda ku luguudo ogende mukama yagenda ku luguudo nenda ekyo nekibayita amaanyi tuka ku luguudo wali motoka emu yokka kusaba byali byakafu binyonyo saa 12 zakawungezi sisa bya Idi Amini sisa binyonyo kakati nyimize motoka sikirabangako sigimanyi nenyingira mu motoka munda twajala ngamba nti ogenda wa ti ngenda Kawanda awo ngenda kukuba sawa zino ye omita mulyanga tujja omita mulyanga nangamba nti kale yingira oli omumanyi essaawa nga simumanyi oyo tonnamumanyi nga sinnamumanyi okay nembuulira nti nze Kayiwa naye ddala nasomeranga Makerere dda mbadde nsomera Nairobi kati nsomesa wano kakati nangamba gwe Kayiwa wasoma ne muganda wange mwasulanga ne muganda wange wayita Lule in the same room yes wow awo notutandika okumanyigana dakike kakati muto wange wasoma yakwogerangako ti kale kakati tugende nantwala e Kawanda nantuusa nga siina ssente nali simanyira wakusula nasula wuwe nasula wuwe nabali nembalaba bonna balowooza nti the organized with money sayina kintu kyonna wali ogenda tomanyi wakusula olina ssente ngenda bugenzi wa kigambo kya Katonda naye mukama agayegenda kakati awo Katonda byagala ebintu ebitasoboka kukoleka ebikoleka kati ekyo ekyamagero kyekintu ekyo almost impossible Katonda agamba ti kikolebwa kati ekyo nekikolebwa nga toyinza kugamba nti osobola okugenda awantu nga teweetegese gyogenda nga tolina ssente mu nsawo aba Katonda era nawe bantuusaayo kati omusajja yafuuka mukwano gwange ekiro natwala mu nkoko ze zonna zaali zifa senyiga nezikwatako one by one zonna neziwona gwewasanze akutwaleko ate kati naye mukufuna kyamagero nafuuka mukwano gwange nnyo kakati netutandika ne ka fellowship nga twasooka nga basatu Kawanda eyo nga gyetusabye okusooka gwe yavuddeako ogenda kulaba mwana we osanze omuntu nenkoko zo zisabidde ate nabala abantu babanga neŋŋendo zaabwe batambulanga nga tebali nemmotoka nga mamukuba esimu nga banonanga nabatwala gyabwe tutebwereere kati kibikizi kitu ngekiyekolamu bwe kiti ne muwala we yazze kundabako yalokoka dota we yaliwo n'omwaka ogumu yaliwo yazze okunda ajje kudaba kaseera yandaba kugundi ku Rest TV wow kakati nno olumu nga ngamba nti njakulaba ekyamagero oyo musajja ekinanyamba okweyongera okubeera ki n'amaanyi ekintu mu birowoozo by'omuntu ekiyinza okuleeta omuntu okulowooza Katonda ayagala okulaba ekyamagero ekiyinza omuleetera okuba nga alowooza Katonda ekyo omuntu akyetaaga mu bulamu bwe buli mu akyetaaga bw'oba nga oli Christian kyekyo ekikufuula Christian ng'olabye ekintu ekiyinza okuleeta okulowooza Katonda buli kaseera nga nze olaba ebintu byendabye byebindeeta okuba nga ndowooza Katonda buli kaseera nenyuma n'ebintu by'oku nsi yonna Yesu kyagamba nti bamuganya mukkiriza emirimu gyenkoze wati emirimu ekugamba supernatural power efaana bwekyo so bwe ndaba ebyamagero bya Katonda binyamba okulowooza Katonda kanakyabanyigira abaana ba Isirayiri nti baalaba ebyamagero bingi ne batakola ki nebatakkiriza kugamba ng'oliwe najjawo nakuyimbira kayimba akaita serenade nakuyimbira nga akuwaana notafaayo ntobera moved kintu ng'ekyo
Bigamba kibi nnyo nakugamba ayagala alabe ekyamagero kya Katonda. Kati nimugamba ati mulyange ogenda kukiraba nti ddi olwaleero onaatuka mu tawuni ng'olaba ekyamagero. Okusooka ekinjogeza ekitujjala abantu babe nga bayiga nalaba Katonda, ekintu ekindeetera okulowooza Katonda n'okwogera ku bintu n'endagira ebintu ebibeerawo nga sitya kwogera. Kati nga gwe olini musanga tujja kumulaba oluvannyuma nti Jack Galubindi zo zaaliwo nazo tuddamu kuzambala nga sitidde nti tojja kusobola kutambula nga sitidde. Kaakati tujja kulaba ekyamagero tutuuse mu ttawuni tuvuga emmotoka ajja naye twali tujja mu ttawuni nga tugenda yantambuzanga mubiseera ebyo nga ntwala mu hoteeri wapiki nga afuuse mukwano gwange nnyo buli kimu yandiisa. Kati bebasooka okunyambanga okubeera namwana nasente mpitivu nnyo afuka wamaanyi nnyo biseera kuba yandabiranga mu biseera ebyo. Wasanga tomumanyi nga yandabirira nga gogenda kawana ne Katonda ono alina amaanyi ayinza okufuna omuntu yankolera ekyamagero kyekika ekyo ayinza okufuna omuntu akulabirira nga yandabirira nemmotoka ye gyasooka okukozesa mu evangelism okutambuza enjiri nakutambuzanga mmotoka ye kandi karoho bwe kati awo ka Renault kenatambuzanga. Abantu ekintu ki tebakyakimanya ennaku zino okuweereza abasajja ba Katonda leve eyo basubwa nnyo omukisa. Tuli bantu nagambye tuli mu nsi nga 3 within the same world. Waliwo abantu bakazaalibwa tebamanyi bintu byaliwo mu 90s. Wali aba 90s abatamanyi byaliwo mu 80s oba mu 70s. Kati tuli mu nsi yemu. Kati gwe nolaba abantu abenaku zo bakola ku speed nnyo oyinza okusanga omwami ngoyo numubuuza tulina emyaka kati 27 nga bwafaanana bakola ku speed. Kati ffe tutwekanankana nabo olowooza bakulirira bukulirizi bajimuka bujimuse. Kati n'olowooza nti kyekimula mu kumanya kikimu. Kakati songa bintu byoyise bingi byolabye bingi nnyo mutabirabangana kuwala. Kakati kyobulaba Katonda tebamubaliyo nga asaanidde abantu Katonda batumyewo tebamala mu value. Mubuulizi n'atandika okuva eri yazaalibwa jjo atandika okuvuma Roland n'atandika okumuyita nabbi w'obulimba. Tuge gye bali kubanga tebamanyi what is actually happening. Tebamanyi kitegeeza omuntu okubeera nga olabye Katonda ate olina atandika okugamba ekigambo kirala kyotasobola kukola nga ono bagamba 2003 Profesa Kapasa kayo waliyo amagumba gabafu waliyo simanyi biki waliyo simanyi bawaga ebintu bingi nnyo bwanywa omusaayi ofuna amaanyi ga Katonda. Tebalina any idea about what's happening. Kati ne bayiye ebintu ebitasoboka. Kati ate aba eyo babikkiriza kubanga tebakulaba ng'otandika. So kati musajja oyo n'agenda tubalanda ejjala Katonda kutukkiriza Yesu Kristo kubanga he the same yesterday today and forever. Yali mu 80s while mu 70s while he the same even today he the same. Kakati luli bwe twatuka mu town muno waliwo bayita reminder bakuliwa wakiseka kati bayita wakiseka asiwe kulimanda eri walinga ku nga kuyorogoma omenye kijimbe kiyorogome kiyorogoma opposite wali petrol station yawo ya opposite yawo wali ne supermarket yawo basimye bayita Shoprite kati yawo wali petrol station. Kati msebe waliyo amafuta nga kekwa nnyo nga kizibu nnyo okufuna amafuta bantu balaninga blinis. Kakati tujja ne tweseetula tuli mu line for a long time. Omusajja wa government yemmotoka
okaya government iko namba za government UVS something najja natusimba mu maaso yafuna amafuta gagwereko mukuye tutubenga tufunye oba katugambe ningamba mu lyange nakugambye nti kyakola ekyamagero ndi muntu wa Katonda olaba kalayini kali okalaba kalayini yako akaye kokosi ngoyinge mu registration n'abagezaako kakrossing mukayengefa bw'anagezaako crossing mukayengefa yabekikabo kise maaso bwati abayiikiriza atuyikiriza kubanga ye wa gavumenti atuliza olwayinja kutinga n'ababayikiriza mujja kulaba abatuyiikiriza bwe n'abagezaako kukola bwati emmotoka yefu natulitye ti kale katulinde tulabi nesakale unawuza nsaaga nalaba Katonda nalaba ekintu ekyendeetera okukkiriza Katonda ndabye ebintu bingi Yesu Kristo yennyini namulaba kakati kindeetera okubeera nga nina mental pondering kitegeeza ebirowoozo byange nga birowooza nnyo nebigenda ewala n'okufumiitiriza Katonda mental pondering washudde mwenajja ekigambo kinayogedde biponda nolaba omuntu yaliwo ng'ensi tenakubeerawo ng'akukyalidde najja nakukyalira nakutuma yaliwo ng'ensi tenakubeerawo haleluya mental pondering eyo kakati ekyaliwo bwali akulosinga bwati pa emmotoka nekutuka fan belt emmotoka ye mpyattuka ereka bulungi nnyo esinga neyafukuleko oli nekutuka fan belt omusajja driver natuyana owange mulyanga natuyana kankana wati yateka njukula amanyi kano yakankana nnyo tagenda kuva Katonda olwa kantu akuyalaba nakankana nnyo nagamba tusse emmotoka y'omusajja nesi tumuse tetugisse atujoze era tujja kugiddaabiriza tofaayo kakati fene tuyitawo ntunywa amafuta tulamula ganywa netukomawo netugisibaasiba tugiddaabiriza nemugana Katonda kwa omukisa tumugana Katonda kwa omukisa ninagera nanywa amafuta. That's how powerful God is. Katonda bwati bwali ow'amaanyi abantu bonna bebakwata ne babassa mu ntaana at the end of their lives temuli maanyi oshudde naye oyo bwe bassa mu ntaana n'azuukira yasinga ye w'amaanyi yekka. Amina. Oshudde Amina. nawuli ndoza ojjukira Yes. okibwa erinnya nalijjukidde kyawange yalijjukiza kanisa yalinga ebintu byajja nibagamba muveemu ya Church of Uganda eri Bukomansimbi Church of Uganda kati yali erumbiddwa ebintu bali mu church ebitaala nebinoizi nibigenda nga byaka baga kuki kukituuti ebirowoozo ebigamba muve wano kkubo lyaffe mwazimba ekkanisa mu kkubo lyaffe muvewo nga byogera mu bbanga awo ku kituuti nga binda service nejja matwali bajjudde mu kyaki kusumba ekyo si kyangu nnyo si abantu tebadduka misinde temwasigala muntu ne Reverend yavaamu yagenda n'afa within that 2 weeks after yafa yatta ne Reverend yali abuulira kati ne batumayo omuntu omulala n'abayitaayita bajje kakati bwebajja nebiddamu nebyogera birinda service ngegenda ngegenda maaso nebiddamu nebyogera ne badduka era kati kuolwo ne banonansi ne babagamba mugende balabikayiwa nibajja wano bajja sigamba nti bajja kayiwa abeereyo Japan bajja wano kakati nemusanga nga atudde wavuga n'ogendayo
yajja wano baba yajja wano namusanga nga tudde awo ntebe namugaa kiki nambulya that story atidde simanyi kyakukola jangu tugenda onyambe kyaki eddemu okufunctioning kyobaa sina ddiini buli bantu bonalona wasinza Yesu Kristo beetaaga obuyambi ngendayo oshudde ebweba n'eddiini kiba unfair to people abagala Katonda abalala oshudde kyemba nze sisobola mu bantu n'akamwadde kakati era Katonda yabayamba bana jajja mwa sijja kusobola kujja mafuta mangi ate mafuta tekafunika uvuga msere ekyo amafuta ogende eyo nayo neneyo ebukomansi byokomewa mulwa devo misimu jifuza olugendo kinabangera mu kisenge ninoyo ka tape ka Calvary Cross Choir ndabanga tape misere ekyo tape nikafuna nimuganga sijja kusobola kujja ne mukama yampa obuyinza na buli kintu kyenkola kyonna kiri mu buyinza bwe n'eddoboozi lyange lyenjogera buli kamu ne choir yetadde n'enyimba z'enyimba mulimu ki anointing genda oplaying ka tape ako mukintu kyaki n'emizimu kigenda kuddawo bwe nyaki ulya tape ng'eyimba tekigenda kudda mu lwakubiri kujja nakatwala nakkiriza nakaplinga mu kyaki waitiro ebbanga ttono nakomona mpa ekirabo tiwewunyisa benaku zino bayinza okutakuwa kirabo nga nawaekye ekasa okuva okulu teddanga mufuna mufana bwetyo amya tape kitegeeza nti oluusi basula ebyamagero baagala bajje bakulabeko wano naye nga atasobola kubeera n'afunirayo ekyamagero n'okugula step n'okugula just tape n'awuliriza olimba oli anointed nakyo kisooka kumwa pondering okyazirina kyeziri kweziyako ku reception mwitaguleyo ku tape serious kakati a miracle is a wonderful event kwegamba happening mu physical world ngera baja attributing that it's attributed to supernatural powers. It happens in the physical world, it's happening only mu guru, but ni kunsu kuno kubanga bwetuba tusaba tugamba nti obwakabaka bw'obujje kiki ekijja oba essala eyo kasukere Yesu atugamba kugisaba tebeeranga wooko tedibwanga muko netwebuuzamma abantu nga bagisabye n'abatume bagisaba era tedibwanga muko kyekijja obwakabaka obujje kitegeeza bamalayika bajje amaanyi gajje wonders and miracles ebintu byasamaliza ebisamaliriza bijje so esala abantu bagitegereka basaba nti ebintu ebisamaliriza nga bagitusabye esala ebintu ebisamaliriza bijje ebintu ebisupernatural bijje waliwo byetagisa okujjira ddala nga wano olaba wano kasubi wakati wano tuli otuliza tuli wano na Mirembe naye wali ebyalo ebyetoludde wano byenjogerera mu kati wali awo kasubi awo Blange area awo waliwo nali nve Ntebe n'abaana bange about I think 2 years ago before lockdown 2019 nali nva Ntebe tuva ku outing n'abaana bange ne family yange ne wawo abankubira essimu ne baŋŋamba fe amaka gaffe galumbiddwa amaanyi ga sitaani buli kintu kyonna kijja buli wantu wona omuliro gujja wokeza buli kimu laptop zaffe entebe zaffe buli kimu nti gubaawa nti gujjaawo guzine gwekoleeza n'engoye zaffe zibadde ku waya zonna zijjidde bwe zityo buli kamu tubonabona bonyibonyi kati ennaku zino tubona batulagidde tukole batuwadde essimu ojja otuyambe biseera ki 2019 just recent 2019 kandi mbagamba ati nze ndi kati wano ba out
family yange obutezayo nga kusaba kago wachiro nga bona twasuze mu nyumba uldi kakati ne bavaawo ne badduka ne bagenda anko waabwe mu neighborhood awo ne mulio ne ugenda ine gwocha byonna byaliwo kwa mulio gwali bwa gulumba bano ndoza bali no mulinzi gubali bakyaye ndo something like that nabo weze dog no bwala bali bawala bwala bulabika bulungi kandi ngera buleeta obuzibu wona ku kyalo bali ku mayumba gombide gajja gonna buli kantu konna wano ebulange wano kakati olwa mukaaga olunaku olwo nimanga mujenja ku Sande mu church nibaje mu church ne bwa testimony yawe naganga babunye bakyabona abo muri guganye kukola ki okulekerawo ne boyo kamazi tebuzikira gugu kubanga yakolezeza ali supernatural waliwo ebintu bimwe bitajja kuvaako kubanga yabikutaddeko ali supernatural ekintu eki supernatural kina kutegebwa mu supernatural world jino okukiteegera tokitegera kuno okirumbira eri muki supernatural kakati nibagamba kati mugende muyogere nti mbigambye lekerawo kati bagenda batidde so they can't achieve it nga bwe nalowozezza the mental pondering ngeri weak akandu akondoza babona kanya mental pondering ngeriwe vi ekintu kyo endowooza gy'okirowoozamu kiraba gyokitunuliramu otya ati oba kirasoboka Petero niwaga atambula ku mazzi nagamba sigwemu poor mental pondering okiwe ekingamba kakati n'agwa mu mazzi because of that so nga Yesu Kristo yali asobola okusambuza ku mazzi n'afiirwa ekyamogero ki kati nawa help me Lord ate kati nekiki ekigambo kinagambye nakiba kibadde kisobola okuyamba okutambula ni kati gwe otidde namukwatira mujja ki naddamu n'agatambulirako kati no abaana tebyasobola kufuna kyamagero kakati nibajja nibagamba kati kusanda olwo nibakuba esimu nti omuliro gumazeewo byonna buli kimu kiwedde tewakyaliwo kintu kati ntebe zonna ziweddewo bitanda byaffe busuuka biki nibagamba kakati ani ayogera nti gwe kankuweereze message kambiweereze message ku simu yo kwata audio yenjogera nakwata audio wano nenjibaweereza kwata audio ku simu yange nenjibaweereza ku simu yange niba mutambule n'eddoboozi eryo all around tojja kulabayo kintu kyonna wonderful mutambule ne audio eyo those are wonders that's a wonder matakarabros tuweze kintu ng'ekyo ne batambuza audio wonna all around the house omuliro bagenda kuzikira ng'ekiguzikiza doboozi eri ku audio geyezikiza ki omuliro amazzi galemeddwa okuzikiza omuliro naye audio ezikiza omuliro kyabanga buli abantu muyimbe ennyimba eza Katonda ebintu bijja kuzikira mu ggwe ebiganyo ebyokwokyeo mu munda yimba oluyimba bijja kukola ki kuzikira ojja kubiwangula by just listening to music etendeza Katonda kakati eddoboozi yange nibatambuza wonna awo it's not my door si eddoboozi yange si kyakikola wabula eyampa obuyinza okukozesa okwogera Katonda olidde eyampa obuyinza okwogeranga si ddoboozi Katonda eddoboozi yange sirina buyinza n'akamu kwogera nekibeerawo niye yampa obuyinza okwogera ye Katonda naawe yakuwa obuyinza okugoba emizimu yali Katonda teyabakkiriza baliwebwa obuyinza okola ki okugoba emizimu okola ebyamagero eyakyogera yali Katonda nokiteeko okubeerawo kubanga tokikola kubanga osoma Bayibuli lero kubanga yeyogera ekigambo ekyo yali Katonda okitege kingamba yakuwa obuyinza obwo kakati abantu abaana abo nebaita ekirabo kyabwe nebyebaza mu kanisa wanewo ffenna emirimu ekanisa ebulamu bwabwe bukoze ki buteredde
kati bw'oyogedde ekintu ky'amaanyi ya nentowooza ku bintu bino byendowoozezza amaanyi Yesu ge yabalekera bwe yamala okwogera ebigambo ebyo n'asituka ekyamusitula gaali maanyi essential twenda kumala gagamba nti nkansituke osobola okukikola tulina gyolaga wadde Nairobi waliyo musajja nabbi obulimba egenda abagamba kula gundi bamuyitanga baba mutakatifu yali myaka gy'ekyenda ndowooza kinaana n'agenda agamba abantu tugenda mu ggulu kakati kulaku gundi tugenda mu ggulu ne balinnya emiti balinnya amayumba waggulu banaviire okugenda mu ggulu naye nagamba bwe naabali mudi 7 nga mubuuka nga mugenda abantu ne babuuka gwo7 moja 3 whatever 6 7 ne babuuka ne bagwa bulala ne bafa ne bamenyeka babaabwe tosobola kugenda mu ggulu mu maanyi go lwakubanga wakkiriza mutakatifu faith yokka tesobola kukikukolera wabula va ku bigambo ebiri mu bayibuli onoonye oli eyabyogera sibuka sikuva sikubivaako sibuka anchor yourself in those words, okay? weeroobe emabega w'oyo ayogera ebigambo olyoka omunoonye omulabe omala okumulaba mu mutima gwo omufunye olyoke okozesa ebigambo bye okay bw'oyagala okukozesa ebigambo bye nga tomulina tolina kyonna oli mu katemba nga bana bagikwata ne balagirayizi tulina kyoyinza kufuna ate waliyo n'ebirala okumufuna abaako n'ebintu bigamba olina okuyiga okubeera omwetowaze okuba nti you disappear obeera invisible gwe ye abeera visible olime kulowooza nti gwe gwolina okubeera nga gwoliwo abantu enaku zino balina ekizibu ekyo ekibalemesa okufuna ebyamagero these days mu ggwanga lyaffe lwakubanga baagala nnyo okulaga nti bwe balina amaanyi ekintu ekyo n'ogamba bali abala tebalina maanyi ffe tulina kiki ffe abalokole ffe tulina amaanyi ngaebyo Katonda tabyagala tumwewaaniyako mu ngeri efaana bwetyo twewaana mu ngeri efaana bwetyo kulumya balala just because ona Mukama kyakuwadde bayambe buyambi olidde tobalumya bayambe buyambi nabo bakole ki bafune kyofunye omusajja bamuyita kyeyune kanoni bamuyita vika kyeyune nagenda recently nebaza 40 years na celebrations of the myaka 40 mu marriage ngina mu cathedral kakati nebasanyuka nnyo mu cathedral nibi yali abuulya nange yasanyusa nnyo egamba bumufunanga ebintu bimufunye nga munagye mugenzi eyo naffe mukomenga wooko mubituyigirize naffe tubikole tole ekintu ekyo kakina engeri ekiragamu okwetowaze eri gyali ye ate nekyokubiri kituswaza kubanga bwetumala kubifuna tubavuma buvumi bwetumala okufuna nga tutandika obbajega nobavuma nga tutandika kubavuma ekyo si kituufu tugende wakiri bagaane buganyi okubasomesa neffe tubabuulire tufunye tuddeyo tunoonye ebirala sikubajerega sikubavuma kubanga nabo tebalina musango okuba nti tebamanyi kyomanyi naawe Katonda yakuwa buwi see we are supposed to be weak in him although we are supposed to be strong in him at the same time when he gives us the power tubeere nga tuli bantu abasembayo okubeera abanafu
abali humble. Kikyotegeeza. Tugamba in order that he may deal with us. Omwana bw'atagonda ayinza okukulemesa okumwambaza olugoye. Omwana ali trouble child. Obuleekana ne bugaana ne kasika emikono ne kasamba amagulu. Oyina omuvaako kisa mwana numye nnyo kamuleke asibe bwereere. Oshudde n'asiba bwereere okubanga omwana siki si mugonvu. Kati mu ngeri abaana tulina okuyiga principle z'okubeera abawansi. Si bawansi mu waavu tubeere ng'abaavu twenyumirize mu bintu Katonda byatuwadde naye nga tulina okubeera nga tuli humble nabyo. Mumbuulize ennaku zino bajje mumbuuza ebintu bingi byabuulira naye nga sibyogera ate nga nange amawulire nga galaba. TV nzimanyi, newspapers nzimanyi. I can have money to advertise the miracles, but I don't do so. Why? No. Mukama tangambye kintu. Kati ofa kuŋŋamba omuwala eyawulidde. Amusoma muŋŋambyeko nga tetunajja ku mpewo. Zisambu kifaananyi. Katonda yali yantuma. Yazze ddi? 2 days ago. Nga tawuli nga bali obulago bwe bwaziba nga tasobola kuyisa mu kigambo n'ekimu. Bwaziba buzibi 2 years ago nga tasobola kwogera n'omuntu newamuwulya wadde n'akamu. Nibwe yazze eggulu nga 2 days ago. Nemugamba lwaki toyogera yogera yakoze byobulago takusinza maanyi yogera nayogera n'okuyimba n'ayimba nakuba n'enduulu. Anziwe mbeera nze ati kati kyosookeza ku kiteeka ku Facebook. Nalina emitala nasesa nnyo. Twali eyo mu lukiiko lwaffe n'abamitala kyabwe asumba aba National Fellowship Born Again Church 2003 around there. Nemanga nti olwaleero abazibe abawonyezedde na mirembe babadde 17. Abazibe abawonye. Abawonyezebwa. Ebiseera ebyo baali bampalana. Kati bampalana abantu bajja bangi nnyo. Kati abantu bawonyezebwa nnyo. Nemugamba nti abazibe babadde 17. Kakati mutala n'agamba nze nemponyayo ombwati. Mubuulyako enjiri obulamu bwange bwonna. Naye ate nze saababuulya wadde. Kitegeeza ki? Si nze si Katonda sikiyimba buyimbi nti siffe abadde Katonda. Abamu bayikiyimba siffe abadde Katonda naye nga te muli beewaanamu nga balinga babadde bo. Kati nze neekwekera ne batanitegeera nti nokwa gindi. Okiwudde naye nga tebigindi nnyo. Kati nze nasoma nnyo. Okiwudde bombuuza nkubuulira degrees makazi nina sizikubuulira. What for? Ni Yesu omukazi w'ekikutu bamala okuwona amugamba faayo oyogere. Abamu abakkiriza tugenda oyogere abalala bagamba toyogera. Tobulya muntu n'omu. Kubanga ayinza okulya mulinga amala gamugira kasebwegaba nzikira ngamba tubulya abantu. Kubanga bulwadde naye tunaatuukayo ffe mulembe guno fenga twagala okwera ati kakati okuba n'ebifaananyi abalema abatali babo no basa ku post nedda kugamba omuntu oteekwa okubeera nga obulamu bwo omanya nti weefiiriza ekintu mu busiru. Weefiiriza ekintu mu busiru ekitegeeza ki? Nze kati ono omuntu bwayagala okunkola ekibi nina amaanyi agasobola okumulwanyisa nga sina kyenkoze nga simutute mu kooti. Okiwa ekingamba weegali naye bw'ogeefiiriza then ojja kugendanga mu kooti biri bya bulijjo owaabe oloope otuyanyireyo ne ba lawyers. Neither I don't have to bother. Mungiri fana bwetyo I don't.
nali kugundi ku CBS 2003 nga banjogera ebigambo ebitali bituufu nga waliwo abantu abekungane baga nti omusajja okumugjawo tumwayire buli radio buli TV tumwayire kati bekunga naye bagamba sijja kutwala mu kooti bwemuna mpaayira njagala opayo eri Katonda naye nga sijja kutwala mu kooti oyo yambuuza omusajja bamuyita Mwelebide Nsereko Made Nsereko titubatwaleko ne mu kooti mbawadde emyaka 2 okwenenya bwe yatenenye esaakutubera sijja kutwala muki mu kooti nali omukyala gundi yali wa monitor Bobula News writer monitor FM monitor newspaper mwali bawandika ebintu ebyo ne mugamba monitor mbagubyeyo ku street temugenda kuddayo kubeera mu ggwanga lyaffe ne radio yamu tegenda kuddayo kubeerawo mu ggwanga lyaffe naye mwe abakozi abantu aba bulijjo mumusonyiddwa muli bantu musobola okwenenya ne bizinesi zammwe nzigobye okyawulyeyo omukazi n'agamba nze ate kakati nze bansonyiwe sinamutawaana bali babyogera kyokke nkusonyiira sikulinaako nsonga nabali abalabulabona atana kwenenya mbasonyiye naye byemukola temujja kubaako temujja kuddayo kuwandiika kintu kyonna ate nga sibatutte mu kooti nakubula ekyaliwo sijja kukidda so tulina okubeera okiyise kubanga mwami kyamagera okubonda kyogerako kati ate gemaanyi go obutakyogerako gemaanyi go humbleness is a virtue si bunafu okubeera nga ekintu kibaddewo nga kyamaanyi tutakyogerako gemaanyi go program never give up until the battle is over. Katugenda mu break tukoma tulina kuja obujulizi wano waliwo obujulizi butakekeka bono ebankubidde essimu nanga nti pasaka yiwanye tusabira mugenda bole nga tukomyewo then tumalize n'amaanyi ag'ebyamagero kaungezi kayiro Friday abanyumye mwetaka kulaba Katonda mwetaka supernatural mugenda biraba mulinye mbadde nja kuwukako ne